Vice Chairperson Mityana Cluster. Tuli clusters kumina okwetoloola eggwanga na nnyo okudda waggulu na ttaano. Clusters zino zirambise bulungi omukululo ogwa music. Era kati music abantu abamutambuliramu bamanyikiddwa okuva ku ground agomanyi ga Cindy mu bukulembeze bwe. Cindy bwe yatandika ennyo kwa bwe batandika clusters, bannakigwanyizi benda bakati bano abaagala okusindika Saha je baatandikawo association mbu Superstars Association nga bagamba Cindy yeetabye n'obwana obuto, Cindy yeetabye n'abagwako, Cindy yeetabye n'abataakuba hit, Cindy yeetabye n'abasimanyi biki ebyo. Naye abaakuba hit abayagaliza music baavayo ne bastandinga ne Cindy ne bagamba no, tetujja kujjawo mukululo gwa music. Omukululo gwa music kati guteredde. Bwe guba nga guteredde, Madamu Cindy 2 years zimumaze bulungi okubeera ng'ateekebwateekebwa. Kati yeetaagibwa okufuuka president ajjudde asobole okubeera nga omukululo ogwo agunyweza. Kubanga mwenna mwenna abaatandika bwa associations ne mubeera beaten by Cindy, beaten by cabinet, beaten by the clusters. Ate kati mbalabo emigongo giri eri musugumbiza mbu musindika Saha, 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 nedja. Mwagala kusanyawo music. Mwe muli ba robinzi ba sente. Muli ba zavugidde wa. Baberi, babo mwasosichi, babo mubichi byonna. Bwe muba mwali mwagala nnyo uma. Mwali mwetaaga ku interim leadership eyaliwo eya Cindy. Nolwecho tugamba nti Cindy ye muteketeke. Twetaaga muteketeke. Kati tumutesetese bulungi. Era tugenda kubanga tumuwagira. Saha mchali wange, soko jiro linda muko. Amanya gogolina. Yangunga PRO, no problem.